jangu mchifo chino Mwe wa mkama tumuisu unakorwalo mchifo chino Abadebe buza Ile abadeba gamba bane kichiso woka Olwaleo marete eyakolako eyamalako eraba katonda eyagira kisa cha katonda abamu batulie bade twebuza mu UAE kisoboka naye akasana nga kanji buli tula ba videos ezisele bisinga ngabana bali mu kukaba badaga ali abamu bali obagate kisoboka kufuna mirimu ja office tetsuwa kubera ngoli bulungi arabagamba mtufu wetukano wano bloko eti kukola tuliwo wano abalokole abalokole je tuli mu UAE abalokole So we're going to call it. What the way? What the way? What the way? What kama ebyangu baya nera bila oba yanva mudda katonda cha kuliko ya katonda cha kujukira olwale tubalete do mwami bamwita amanya ne doz vampita amo sande ya bangaza ke linya ya safety yes. tumwita pasta safety ya mimu pasta ya uweleza katonda akoze mulungi mbala musiza mwina abatulaba na watu ulira katona kawenye mkisa mbadewa na no mchalo no leo gila kwa watu tuwaya muko na tuwa gila kumulunji wa mkama amo si musumba ze musungo mbuse singo mtegera kupa mze mmanji tu hili kene musungo no katona tuje wala kati amo si musumba kati tuwa gala tu obulige kukumantu wano abe hoi maturi wa mwe Bonda wa kiki mbaite, mwana we wa mutumule sulwanero. Amos, kwa ito wakalo yugire kukua. Wa watandikira wa mama aliati, ya mami aliruda wa. Wa joto kufune chino oze tija wano. Chava kuchimbela che ya liye kampale ya kusindiki. Zo mbamba kani, kani nye nyonyi, kani ndo keno. Kwa ito wakala vantu wano wa nyonyore. Kwa matu wa manjova. Okay, ne anza nyo mchala msumba kumchasa unakuruwa leo. Ngana wadi mbagambi ya manja wapita amo sande ate mba 40 si huwai mbaga wapita mbako yange wapita apuli then nange nga wafuka abalala nga nabila kao mwaka kwa pili kumina mukaga naifune chiozo ichinonya greener pasture mchiozo chokunonya greener pastures kwa aliku okuluza wawe ngeno chikubira bichide nukwe kufune chilozo bichidja Dubai wa UAE abasinga jimuita Dubai then netanika kati process wenajitanika vionanga nga wababi manyi kisokira kwa ino kisoka funa passport chokubiri okulaba chicho gendo kola then we namalo kufuna pasporti teyanta wani nyo nafuna pasporti na nafuna mubanga tono nyo then nezira kati okusaba amina awo katonda asobola okundaga wawe nsobola okulaga wa chiche ngendo kukola eno point ntu mungi musumba bana bangi bazze nga twasoze kubuza mukama jendaga omukisa gwange jeguli yendaga bagambi bakaka senti basu songe yonkulu nnyo osoka nga kusaba matonda kola any step kubanga sometimes abantu abalala bagendera on bajita batya bandi wagon ntia ndabye mwana wagundi yagenze gumu mwana wagundi yagenze na yenga ye tasoso okusaba katondo kumugango kwa jalaga omukisa gwe guli obate guli iyo so nzi kyenasokerako okusaba
ebiseera ebyo nalina mikwano gyange nali nkola n'aba Koreans actually ebiseera ebyo nakyali Uganda nali nkola n'aba Koreans bakoika efort yabo ndowooza mwali bamanyi ababeera efort koika boma grounds ndowooza mwali bamanyi then nali nkola nabo naye Katonda yeewuunyisa bo tebasobola ate okuntwala e Korea naye Katonda omukisa engeri gye yaguleetamu nga ndiwakujja e UAE. Yes, then natukola okunoonyereza UAE efaanana etya, UAE eri etya, nga amaze okufuna ekibuuzo kati njagala kujja UAE. Then Katonda bwe yaddamu kubanga nafuna kuno ekiro okwolesebwa, Katonda yandagako nti gye ngenda okukola omulimu, yandaga ensi eringa ddungu ddungu. Then nga yandaga n'abantu like nga kampani gye nkolera like nga ndaba ekifaananyi ky'abantu gye nkolera mirimu Abawalabu Walabu. Yes, ne confirming. Kati awo nalinya bus egenda Kampala. Egenda Kampala awo nafunira kampani bagiyita International Employment Linkages. Shout out to Liz, Madam Lilian, makolo mulimu Obama. Madam Lilian yasatuzaide zakalanga jazile. Yes, then bambi twakwatagana bulungi nnyo na kampani eyo nga amaze okukola homework research nga ebiseera ebyo abafere bangi aniga ogenda okudiringa naye naye bambi kampani eyo twasobola okukwatagana bulungi ne bampa opportunity okungamba ntya genda kujja Abudabi kujja mu Abudabi okukola mu road maintenance twakkaanya buli kimu kyonna ne biggwa then Katonda twali bantu bangi nnyo abakola interviews michi naye Katonda yeewunyisa visa zaffe zajja tuli bantu basatu bokka mu bangi yali confirmation eraga nti Katonda yali byabirimu kubanga bamu bazikuba bababye biro bali bwolo saini musuba bantu bagambe ka bwolo saini nola bo omuntu nga bamu agezezzaako emirundi ebiri etaano bakubba bakubba sooka osirike mugambe wange neegenda geno ino confirmation kati atulaze musoma nti mu visa ezajja eyiye yasokokola two weeks time nga visa za zizi zafe basatu fenga musumba mbadde saku uzati nitibuzo nga madamu liza wakubulida ko nsijyo damu ifana niti yes bambi bashkola twafuna orientation sija bawairiza wafuna orientation okumala olumusi olunaku lulamba nga batubuulira nti ensi gye tulagamu erimu omusana ensi gye tulagamu nti tugenda okukola tetugenze bino bye tulaba mu mawulire yes tetugenze okucakala bino bye tulaba mu mawulire bye balaga ensi bwe zifaana naye batubuulira omusana gwe twali tugenda okufuna baagutubuulira tekirungi musumba yes abaliawo nga beebuuza nti like nze bannimba najja kubukadde bumeka katukatubagaye Mukama akutuwere omukisa Madam Liz okubeera ow'amazima kubanga tebasinga balimba nti gyogenda ogenda kufuna obukadde 10 naye nakyo sense bagamba mukama ye bali nekino tukireze owatuuka wano omulimu gwe wafuna gwali gufana embeera yali etya sente zaali zita wali okkiriza kuddayo wali agala kulinya kuddayo tubuulire muko kuba abaana bajja omulimu gw'otugambye wano gwe mulimu gwa construction abantu abaana basinga gwe basinga okutya nze kamba buulireko gwe mmanyi kubanga ndowooza mumanyi oguno omulimu gwe bantu gwebasinga gwasinga okutya kuba nti bagamba mukolera mukasana kangi temuli emmere embi babasuza bubi naye mbaleetedde omuntu abaali mu construction ng'oli eyo gwogamba kinsuseeko mwami amosi atudde mu ofiisi lwa construction eyo gyotunuulira kati katubuulireko oweyatuuka gyali bitya omulimu ogwo sente zaali mmeka ezo zaali bitya kuba bantu bali ewalowooza okwata ddoola balikuba bakusula sente naye nga neddoola tonna zikwata banyonyole kubanga batusoba sente abo olabaako sente musoke mugumiikiriza kakati nga bwe nkunyonyodde nti nakulembeza nnyo okusaba ne bwe twafuna omulimu ogwo visa yajja mu 2 weeks time nasobola okukiryalinga Katonda yannyamba actually n'ebiseera ebyo waliwo akasente bambi kalinga leka commission companies ao ke basaba kubanga bali mu business akasente ako nga nali sikayina ebiseera ebyo naye Katonda yasobola okuteekawo ekkubo kaalabika mu ngeri nange yanneewunyisa bwe nasookera okumulabaawo nti Katonda ekintu akirimu sente zaalabika mangu nnyo visa bwe yajja nesobola bakiryalinga then nga kampani gye nafuna n'okulaba okatonda engeri gye yandabisibwamu eyo
kampani yeyo katona yane unyisa nyo we natuka wame yali andaga like before money which waliwo musajja we natunula we natuka wame na mulaba yafana no musajja we nalabanga ka muchiro achali Uganda kila confirmation ya plug ya tijo yes o musajja yafana ni ladala kwanga yali musajja mwala munene nene bwati walaba mubi ngale kyalinga for money wange ye mkama wange muchiro to chini kati we natuka wame kumulimu kwenyewe we natukira o musajja ya mufanana kati mwabaga bango tejisoboka kulota obate mutejisoboka katonda kulaga jiulaga uno banyo nyo baka ka senti ka kula yes betwatuka twatuka sichukira twatuka chido zali sawa nga bili awo itadi ha airways yakawo kuvente ba paka abudabi nabudde kwa chiro yes je tutwali ni basajja basatu wale mkwano wana wamita Fred omulala wamita Abubakar Mulaje sajja wa manyi oyo na yeye mutumire ko na yango mutumide wewe yes basajja wa manyi aro subi Fred ye basajja alitwa atandika wamu from day one nga tuyingire nsene yes kati ngengera yalo bitwatuka nga bichi chona tulaba chipia of course nga wakayingira mu nsempya Jotama ni demu lao licho lao chuna chipia matuyumu na amalo na ye katonda ya katuja Mwema step on mayu ni ikani Yes, nga mwishu chuna chenu lao tuchegomba Makumachia, ayuwe iwe sola kusikiliza, nga we mojimanyi Then, katine tutuka kumulimu, mkenga ya alo Gebatu gamba, chibatu limba, tugendo kulawe mbeda yeyo Kwanga road maintenance, nga mojimanyi okolea kwenu akasana ko kanji twatuka obudde bwali mwezi gwa munana gwa mwenda awo akasana akyaliyo kaka so nekatuyita mwenye tugamba kino chichi bwangala kudayo kanga basana taiti mukwana wange yagamba umanyi Fred basatu Fred yagamba zomanyi zinagala kubeka wanga akasana kano kali kaka atenga la watu nyumeza wagamba musaze kaweddeyo Ngati wabaga mamuli ya kazi Nga kawe deyo, singa kati mwezi kwa mkago kwa kutama Degrees zilera wa mburi nyo So, na hende tusoboro kuita wa unanayema nga bola wa umungi ya nasaba Vira no kukiriza Nga alimu road construction right now Nga kasana kaitilide Yes Nga mutufa gamba Akasana kampi, deo kati mkwa waita wa utia mwaka kasana Mkwa kasi, mkwa waita wa utia wasaba sara chingu Okubanga kasana wakaita mu, wakamanejingo utia Na hiyo sanga hizo kugamba Owa mwusi ya chingi ya ita mwaka sana Kuna genja asuro kumengiliza Yes Mutubuli de muko Alright Akulechi Alright Kasana yako saa wazino Yes Na mukirizaga asabe mkama na ya kasana kaganyo kuzikire Manitu tuine sara zetu saba Mkama aleka kazikire Mkama akasaji hake na kuzikira mwusiku kazikire uo Osebe kazikira Alright Kakati Kisokera dala obutagwa mumanyi obane suwi and then nokukiriza nti katonda ali kuluddalo ekyo kyo kikulu nnyo akasana ko kabeera mu makaka naye katonda alina engeri ya kukolerawo ekkubo nga nakuyisaawo obaoliawo jesa kuleetera muntu nakuyamba oba naogera bwoti nga kutadde mumuluka ye ngoba katonda afuna engeri ye gyasobola kukola ki okuyisaawo then nze kati kyenakola ningamba katonda akasana ko kaaka nga twambala bwetu titw ebisebenna ebbugumu lingi ebbugumu lingi nagamba katonda nze sijja kuwanika nagamba sijja kuwanika nasaba katonda ningamba katonda ekisookera ddala obulamu bwange bubwo mukukwasizza sifuna kuvune wonna mu musana guno then ekyokubiri omanyi njagala ontemere ekkubo nsobola okuva wano akasana kano yes then nesitula okukkiriza kwange nga nzikiriza katonda yadde ni musana naye nga siri menti okubeera mu musana nokkiriza nti sikiri me aye baita ne kino abakkiriza tukyemuntu okkirize like bobo olina w'oli Kiriza nti right now we enembera je pita. Na yake I'm not supposed to be here. Yes. Wano mpita wako yisi. Aha. Ila wachio wichaba. Then kati, enkera ya haro. Ngesale jena sala nga buliru naku. Mbeira mkusala na kusiba. Nga na hindi ya kama headset wange. Mbeira nze kugosipo. Jie mkuba. Nga kumachia tugena mbasi kumulimu. Nze mbeira nga nari full time prayer. Full time prayer nga buli sawa. Gabukasero oyo ta richote walichote kitambula. Abali eyo oli mulokole. Yes. Osaba nayo sira mbabuita badi mu.
muno music zacho gego alina mu satura music satura music olimo kole atosaba obigatse kati osubira katunagina kuyamba ota mwami atugambye wano yeye ya stick na kuchintu chimu yes wokuba kusaba ya sana music ya uzabwa gospel nawe stick na kuchintu chimu aha kati enkera ya ru ngatujja twali tujja kumulimu ngatuka kumulimu ne singa nao yalinga project manager PM wafe then we musinga nanga twakaja tuli bana Uganda basatu then kwe kutuita agamba mujje ayagala just ayagala kunyumya munafi omusajja katondo oli we yali atese mu kubo lyange okuchusa obulamu bwange amina just a mere call okumpita abantu gamu soke mujje wano Ugandans musoke mujje nga ayagala kisa okutubuuzaako omusajja yatandika mpola muva mu nsi nki ne tumunyumiza tuva Uganda agamba naliko Uganda amanyi Rwanda biki then mwali mukola ki e Uganda nga temunnajjeeno tutandika okwenyonyolako tyoliokola yes kati nange kwe mutandika okumuyitira mbe nali mukola agamba nali nkozeeko ne ba Koreans biki biki bebiti agamba okay agamba kati osobola kompyuta osobola gikozesa bulungi nigamba yes kubanga bimbadde nkolako eri nasobola omusajja immediately napereza contact number ye imagine navudde erimu muwa ordinary labor kati PM already project manager ampadde ku namba yesimu looza musobola kurelatingawo essanyu lyowulira just abamu oyagala n'okufuna enamba ya engineer tosobola gifuna naye nga project manager ampa ku namba yolo weunya ampadde yaki angambye nti nsindikira CV yo ku WhatsApp yange eyo then ngenda nempapula zo then ndabe kye nsobola kukola bagamba abaibadde balowooza mbu katonda yafa katonda gyali wuno katonda namulabako ono yamulabija omusajja bambi and then by the way bambi omusajja oyo yafa may his soul rest in peace naye omusajja oyo yeyali mu kkubo lyange like yantemera ekkubo bwe namala okumusindikira empapula zange nki olunaku olwo lwennyini yakubira manager safety manager wa company ya feyo then yamukubira nga ajje then bampereza just okukolako gundi mu office work okukola ku documentations biki biki printing scanning biki biki ebintu bwe biti kati nga omusajja oyo era naye katonda yamuleeta nga malayika abantu bana batubanyonyole kino ekintu bana balowooza nti bwe basaba katonda malayika aginako ka malayika akolera mu bantu kati ono malayika we yali yali project manager yansi okuteesa ku lwange simanyi bwe baayogera naye ngenda okubambyawo omusajja yajja ngamba gwe Amos ne ngamba yenze ngamba so from today ogenda kuba ngaokola nange amina ekikukikubire mu ngalo ogana owooli eyo banange mwe mukyalimwa bano batomanyi kiyitibwa kukola mukasanaga kati tutandisa okula amosinga atuula ngaagenda mu ggulu wamadde mulowooza nti byakubuuka mu bbanga ove kuvezi n'obuuka mu bbanga banange bitwala akaseera bitwala obudde kitwala okukkiriza kitwala okugumiikiriza yes kati nga ejjo nali nkaaba ni mukasana nsaba katonda asobole okunzigyawo enkeera yaalwo nali kati abasajja abanene bali mu kuteesa ku lwalo yes kati olunaku olwo era lwe lunaku olwo lwennyini omusajja bwe yajja nambuusa gwe Amosi ne mugamba yenze nagamba okuva ne leero ogenda kubanga okukola nange atwalira mu ofiisi ye byamala okuntwala ku ofiisi ye nandaga mirimu gyegenda kuba nkola jesi okuteeka empapula mu fayiruzi nga za safety ba safety looza nekimanyi occupational health and safety department eyo ya HSC then wenatandika okukolanga jesi okuteeka empapula mu fayiro okusikaninga biki biki naye kati bwenatandikira awo okutegeera what is safety jesi nga ndaba mu mpapula ezo kyeno kyogereko ekyo kusumba kasoka kibiremu kawo abantu abamu mukama akuwadde chance olina ofiisi gy'olimu yes okolanga office girl yes office messenger naye gwe olaba watuuka tofaayo okuyiga kirala tofaayo aha
I'm coming. Katwe kubuza gwenali nkola na yao mofisi nganda kitwala kyo muko sola kufuka kya safety sola kuingira nda safety katwe kutandika kakubulira nti wali olundo gena olokunda kusomero osome kose ezizo ino soma then umala kuzisoma then bote mukola ki kufuka safety namba okay katabika okuyingira buli kintu nanga ntango okuvana mofisi ndabe bikolebwa ngendo kululetinga ne katyao katonda ya nyamba na umusala gwange ne banyongeramu ilo mwezi ugwaddakao banyongeramu sabana besi eba manige sara yes ane cha msumba banyonyolo bagambe nti ekintu kino ekyokwe okwe kuba kwesu kusomesa kweyongera ku value yes abasina tukola tufuna salary ne tuzikwata zona ne tuzemalira na hii nga toko wega tako chile venga mkama unako mkama soku wa mageza nga wega tako funa yoko osoma. Yes. Funa kogo gama ati aha kati ngibwe mfruse mchifatino nzora kusoma yoji online wabere huko buo bimanyi ili kusoma kwa online sili manyi yes. Muna aso ingo kwe tomi bintu nindi nyo choyo kete kecho chitufu nyo okusoma te kugwayo era muna vera nga wana joli mdipartment yeyo nga nkafuka wampapula nange mdipartment yeyo kutula mbolonji nga wanyo kete kwa kasente jukila wali bendo mweso kwa dako mzisatula Nagenda okusomero. Nasoka kusoma course bajita Ayosh. Ayosh managing safely je nasokerako. Ebisele ile yali olu bitogerako 2017 kati kingi de 2017. Yali kunusu 12 10 yao. Ezadira mu naye kati ndoza byachuka simanyi mneka na ye bisele byo yali mu 10 yao. Je nasokerako. Ngendo kula ne bipo ate je nsoma Mane ili biyengkola ko, biyengkola ko, biyengkola ko, biyengkola yes. Kati, ngo, obongo, tansi okola chi, okwesera. Na henga chembala, chendiko mga njagala nange, okuyingira kati mu department ye, yumbe mu nange kati wampapula. Wampapula ye. Yes. Najimala ho, ndete la manager wangi, ni mgamba kati, nasome yuka course. Na ngamba, wow, that's very good. Aha, chidunji, chundoza mshala. Msaji ya njagala nyo kwanga ya laba nange nefwa kwa. Haa, ekipia cho msumbo ywa lecho vila yes. Moti. Pamu tulimuchifechi mo. Nga tu saba, tu kiliza, tufunye chance hili tuwefwa kutuwefu deko. Mungerichi, onutumula venga yefwa kwa. Nga yes. Yamanya anti wanwendi noko. Walo okwetunda, kubanga kwetunda. Advertise yourself. Yes. Advertise yourself. Ato sirika. Otege anti oliye manager. Aha. Mutukirire, mubuze. Obuze watu na bagane na mpisa. Mani wa dawa sunga yes. Balo uoza. Wetu ujia wana. Abana yu mkama atusonyo. Asonyo ugira chini kitu. Na yetu li mbifo. Nga tujia nga fabana yugene. Chitu kide meseza. Okube nga tututumuka. Ranei sazafe. Yes. Musumba tuline mpisa mbi. Abantu wa singa. Abali mamu wifebi singa. Na weka nga newe Kwa hivyo ofisi na msuma ujivamu. Kwa hivyo gado muna Uganda muna kume watu lewo. Yes. Kwa hivyo uwe bosa suwa kuwa muna Uganda na weisi zaubi. Tasobola. Musuma mwende kuneisa yu. Yes. Eneisa kwa kama bafe kwa chakani nyo nacho. Engeli joisa mukama au. Umeja masaji ya wando. Bakama bafa. Kakulo Uganda bafa bakona mbi yumba. Eno message. This is a message to you. Namu kwa kama bafu mwago. Take out nga like mulage nti mukamawo and then owayinza okube olina okubeera n'empisa nti ai muteke mukiri nti alowoosaga bambi omukozi wange ono akola okitegeere engeri gy'oyogera naye enyeeyisaayo gye weeyisaamu kubanga okimanyi nti mukamawo jasi ne bwakukubira ku simu naawe natoni yenjogerayo ayinza obutakikugamba jasi ne mwogera ku bya bizinesi bya mirimu biki ne bikuwa naye toni gy'oyogera mu yokka ebya mirimu biyinza okuggwa naye nga yinza okutwala pasoni yes. Oli yakwesa office kati mumukola ma office
have access to anything. Anything. Yes. Bagirire kitu kino musumba abantu bamanye tuve mukugamba nti tusaba busabi. Okusaba kulungi nnyo nene neeyisaajo. Enaki adinga ko. Bana basajja kuzo kuza tomuboboka ndijeko nusu 10 dirhamu nganje ko mekane basajja bakina. Bakimanya ayinza okutakugamba. Ayinza okutakugamba nasika naye nga tege dono gweri naye. Wangalo kati omuntu kasaba kumunyanja oli wangana kuwati ekifo. Yes. Katulabe ku neeyisa abasinga bali ku mirimu banyonyere musumba kubaga kati musefe tuline ekigambo ekigamba KPI bagiyita key performance indicator waliwo ebintu by'otayinza okulabako nti ffe oyinza okumanyidde ebya oli ajja kwagamba wayi kino sikyagala no kikyusamu nedda waliwo abantu abatakola bwebati naye just ne balaba enkola yo how is your performance e resulting etya kukola emirimu gyo giri smart mukama wo muekitiibwa weyisa bulungi tomaguka na buli kyolabye toli mu kino alese wale kompyuta ye naye nga ajja kusanga ogalizo kusanga naye yayinza okuba yine kyalese naye nga okucheki nga bakola biki ebintu empisa ezo sinungi then waliwo action waliwo actions endala zirabika nga ntini naye zikola kyamaanyi girlfriend wo kama wayingidde okitege kyolina okukola eneeyisaayo ku mulimu managing obudde bwo esimu simu eyo video calling mutadde mu headset muri office mukama wa kuyita oli mukona ali otadde mu headset ku mirimu yes ebintu ebyo birabika nga bitini mutono naye ateka buleka omukulu omubi emabega yes ne mukama otasobola kutwala like personal like a personal person okutwala oba nabeere wuwe ngakulowoozaako oli oli ate n'ekirala waliwo like mukama wo baba ajja azze bwati like nga azze okulabako okujja kumubuuzaako naye ng'okyatudde mu ntebe boss kubanga bakuwa ofiisi otudde mu ntebe bakakolayisikayiseewo banya kutubaikatuba nja omusajja osanga loodi yeewumba nga ali mukubuuza mukama wali okuba mu ofiisi yeewubira mu ofiisi aye naye situkamuko mulage ekitiibwa nti nga tanatuula wansi tutuula wansi kakatini nnyo katikatula nebuneekamusigala bannange musembere olya oli mu ofiisi oweeyisa bubi olowooza nti watuuka kano gyekyansi gy'ofunye okuwulira mu ofiisi zirina empisa zaayo mwewuba omwewubako bwofuluma woyingira ntikubanga nze I'm minding my business nija mukwano Katonda akola n'empisa. Actually yenkola ya Katonda eyo kubanga Bible egamba etya nti bwe yatusumulula yatusumulira ddala he delivered us everything okuva endowooza yaffe empisa zaffe enjogera zaffe entambula zaffe buli kimu kyonna kirina okubeera kya mwoyo mutukuvu nga yakulembera kitegeeza tukola mu nsobi yonna then kati wali mbadde kyakunyonyola eneeyisa yange ku mukama wange oyo yali musajja ava UK yanjagala nnyo kubanga yagenda okulaba nga emirimu gyange egikola smart oli muwombeefu ndi muwombeefu n'empisa tansangangako ku ssimu osaba ate nga bwe nsaba olaba katonda bwakolakitu ekyo kyogereko nnyo osaba musuma mulabye asaba muwombe alina empisa mwesigwa mugumiikiriza abasinga tetuli bagumiikiriza musumba ekintu ekyo tetuli bagumiikiriza tetulina mpisa byonna n'obikombayininga wamu n'ogamba katonda kyakola n'osiira ebisiibo n'obuluwa ebizimu n'emisamba kale bwegiri naye bannange bino ebintu katonda bina nabyo abikolera yes ekintu ekyo eneeyisaayo ku mulimu ekintu ky'amaanyi nnyo kubanga kirina engeri gye kikutwala mu kati omusajja oyo bwe namala okusoma kakoosi kange kali nenkamuleetera nayongera bwongezi okumuimpressinga emuwa akasatifikeeti ako nangamba kati immigrated nebantusizaawo kati ne bampa designation ya HSC assistant naye nga luli just nali mbeerawo kiyambi just nfaire biki biki naye okuva n'olwo yakyusa designation yange ne banfuula HSC assistant kati entandikaawo okukola emirimu era sadde mabega oba kati ni banyongeremu kasente kati bankuziza position sakyusa kugamba nti kati nange kati ndi nsembeera bosi kati nange nansi okumera amawagali nedda nasigalayo ku kimu ndi muwombeefu ni wampisa ng'emirimu gyange bwe njikola tewabaawo ekyakyuka jesi nayongera bwongezi era n'okumanya field gye ndimu okukola eby'amaanyi then kati bwe namala nga ngenda kati kukoosa ey'okubiri ni Bosch mugimanyi then kati bwe nadda ku koosa eyokubiri yaliko kasente ebiseera ebyo kasente ko kaale kangiko naye katonda yayamba
na bemfisako nyambye ku family waka nange akukubeza beza wo ngakalala nateke bali ka kusoma ka kusoma akita ke chikuru banange chebe chikuru ekyo kusoma ekyo yes ekitu kyo kusoma ekyo chikuru aha sente abavubuka muino muze gwonona sente yanze yikala yanda Dubai njagala banda be ko nyamba de Timbaland wali to jambalanga kona enti kati banja njagala banda be nyamba de Timbaland brandi bichi bichi nedda mukwa boba tonatuka soko lindeko bijja kujja gundi tezigwayo brands tezigwayo yenda kuyamba okula kula na deni katona baba kuwa akukuziza byono jambifuna naye baganda baffe uwe bintu libata faa konyo kukola ye akasente wakafunye ugena kuchakala mbula vichi kawedeo takoze ina investment takoze ina investment ok walua balala wezo gamba jikasindika waka wako weka koze wakugula vichi na ye yo bili ya waka na yate wano ino kulo uza wano okuza okula kula nyo utia yes okuva mchifo chino okuda mchifo jirala so bebi ntu ngeidu wigena bitu ya ambako then katuwe na vao ngakose yoko mili katunda nyambie nso kato kusevinga kasente wekawela na katandi kila immediately nikakula inakakula nikabuwa bulungi na sente zida bise nga bichi mchona chitambula bulungi katunda nga achikule mbele mbuli chimu chona basi katuwe na vao kweku zijukira nali ndi abudabi yo nga gwena saba katugendo company nibaka kati njagala bambandike mugundi bambandike nga full safety ya manager yangu manager wangi kukumbuli lao na ngamba chintu echo chinzwa ukalwa muko katini wa polisi za company ngeri je wajja then ukuja waluwe like waluwe vitu ya bigenda oku waleki okutafuna full benefits manga bagenda kwa nabu polisi bagenda kwa wachida banti kati ugize boti ingeri yogeze boti waguru waluwe vitu limitations genda kufuna mu kati limitations kuliko katugeze baizo chusa visa yo baizo chusa designation msala baizo kongeza hako na yesi nyo nga full safety. Yes. Oh. Nga si nyo, manga companies vila nde policies zari. Wanizo kugamba kati, kuliwa wakongezeza sente mwaka gumu katugezi 50%. Tumasola tu mwezo umwaka umulala, tatiba kuongele 100%. Mama nabo, yes, companies zina policies zazo, hila nao kuchitegi hila. So, nachila wakwenzi, namba, okay, katuhuda what next? Na zila kuvivi. Oh, yeah. I can cast, okay, yes. Like, wogambi enti, tetu, umutu taina kupapa, kukusaba, salary increase nini? Aha, yes. Kwa taba mundu za tufunye uzivunga kutuka kumulimu, no manyati nasomie kine kintu, zenja galabanti, bampeo sente nini? Bampeo sente, neda mkwana, panga waliwo experience, oina, okufuna obumanyirizi okay yes experience yo yetagisa and then we not considering a company policies zayo nacho kikuru nyo yes mulimu abalala ya agenda kula asabi salary increment ni bamutaminate ye tasobola kitegeera lwaki lwasabi increment ni bamutaminate ya abira tachimanyi njiwazi bamutaminate nze gwasabi increment singa yasoka okutegeera system ya company ya college ya usanga yani badda kozeji na gumikiriza then abantu bayina nokubera nokukipa okugumikiriza ngabolowoza ngabosaba ngumikiriza ngolowoza chechiddako na katonda kulembedde ngabolu kusaba then katinze wenda kuvivi tonda musabe what next kwanga zimunda pulira njagala kugenda want to fly to go higher njiulira muze yes, anjiulira muze unasama katonda wali unakulumu na nsula kira na ye manager mulala wa company ndala kwa connecting, is just wali tulinga ku beach wetu hey why, how are you, I'm fine hey. Super well, yes. Wali ku beach yes anamu wagenda ku beach kula ti wagenda kuuga na kwe maashira mazi na ye yes, wakena muzizi hebe wakusami kilu wamu we stage, give a stage yes, o ino kwengo yogira na abantu yogira na mtu muze wali okola mlimu chi, nise mkola mlimu connection uweza jao nani kukonisha Abu Dhabi kukonisha, mjimanya wali wa Abu Dhabi kukonisha, nani ntunde kwenye ngaka weo nange kampita mungu yes, aha. Mbozi ni, enjogere nyangu, nani netezi? Kuna kuweteza. Baigo kuweteza. Yes, naika nga mwana tonda.
Then nga umusajja ne mubuza hawa yo ne tukwatagana bulungi nga mbuzo vawa ngamba mba Uganda nchi kwe kumubuza nti kuvawa namba mbali banoni ke ne tukwatagana hino kumu kati ne tudda embozi weyagende nyo matuka akola mulimu ki ngamba ni safety manager ndo uzamula connection nange ne mugamba ni safety assistant ndi naye nonya mulimu. Oh, really? Yes, nani no nyamuli na rwali rwa kutano ya ngambe nkera ko mukaga nsindikira CV. Nange kimuntu nsinde kira CV yange ne bampita na msiri ya kuwa mkala kumande ni wapita ku interview kuluo kubili ni wapa offer later. Amina na kumusala donali mfune hili kuli 100% bangu nisi zaamu 100% na mafuta kwa kukukukute kwa yes kuluo kubili nga nina offer later yange then hino na vayo ulonji nyo na resigning ulonji vayo ulonji but then sara yes how ingili jiba resigning amu yes o mama ba kutoka ku resigning ba resign baba mukapa ni mubi asoka kukuba bantu nenda nenda mukwa buli wamu actually this is a general conversation ne gobera Uganda ne gobera wa abamu ba resigning ngatamanya atanga atuwa sababu banyonyole gwenga gwe process yo resigning chichi but na gwa atuwa sanga mne chitufu chintu chino chitufu by the way tuchikusiza maso abantu basinga muva ku milimo okubanga oli yavudde ku mulimo amosa agenze nange ngenda abantu bava ku milimo mbo atete mne sala liba ko busete butono eri bakusubiza ne bakatusa bonyonyole bago wachikolotia wakolotia okubanga ava ku mulimo kula tena ofunira wo mulala process yeyo ekisokera ddala soko funa contract yo soko tegere contract yo chikachi abali mu UAE mbosi kati byachu semu na ye risere oyino kusoka okutegera contract yo chikachi waliwo limited contract na unlimited contract soko so mateka abana